Naye temuyomba nono omukyala ngenda musaba taddamu kuyomba naawe. Nze njagala just yetonde naawe oba wamunyiiza omwetondere olabirire abaana mukuze abaana kubanga ajja kuzunga ajja kufuna obulwadde bwa siriimu. Akyazunga yandekawo myaka yalekawo abaana myaka 8 tamanyi nobafaanana oyo gwolaba. Oh. Nze bwe nali nfuluma ennyumba oyo omusajja yali afunye omukyala. Naye ennyumba yo agambye weeri. Bwati era bwayogera. Ah, ah, kati oyagala wetuva wano wajja tugende fena ku nyumba yo. Owekitiibwa owekitiibwa eyo ah, ennyumba yaginkubiramu nangamba lwaki simuviira. Ennyumba wulira ssebo nyabo ennyumba ayogedde ensinga ewulira kola olunaku olwokubiri njagala ssebo ennyumba eri sayidi ki? Akubulire ekyamukubya. Ennyumba eriwa? Ekyamukubya kyali ki? Omukyala omusajja ali mukyalo kati gwe okola ki? Otekawo akaduuka k'ebyokunywa kali ka senemeka kali saidi zaawa kali awo Namugongo kaggwawo kali ka kioski ne bakongeza nga bakansasuza 300,000 mu mwezi nga ziba nyingi nekannema nga ntunda just gwakunywa nkamula nanansi soda nosolayo obuteeki. Kati wamuwa ewaffe eruweero. Kati eruweero wali tasobola kukolera emirimu eruweero era nabwo era nabukola navaayo era nina kenkoze nekagaana ne bansomeramu e Kampala. Bamala bakusomera ddiiru enfu kubanga Kampala mpozi ng'oli wamwe ku lubalaza lw'omuzaddewo tosobola kuba ng'olina kapito wa 1 million nojja e Kampala n'opangisa edduuka oba akaduuka oba kioski nti otunda byakunywa sitooka amalawo 50,000 naye ate buli nnyini kayumba akayagala 20,000 buli mwezi ate ng'olumu tosobola kukola magoba ago. Olunaku lwajjo nabadde Embaale mu tawuni gye bayita Nabumaali abavuka beewola 2,700,000 ezaffe ezaawa neza UWEP sente ezo webazeewola ne bafuna ne batandika okutunda soda n'ebintu ebirala bwe batandika obitunda bazze basasula mpola kati jo omwezi gumu bakoze okuva mu March bakakola 32,000 naye nga akayumba kaabwe katono naye buli bavuka bameka basatu wanyama nebana abalala kati naawe osobola okuganyulamu eyo enkola ya gavumenti. YLP stops at what time, at what age? 30. 30? Yes. So the one of 34 benefits from which one? 34 grow. You can benefit if it is. No, grow is big for her. And no, then it's that. Why? What about UWEP? What it has to be a group. It has to be a group. Yes. Kati saawa zino obeera nani? Mbeera ne muganda. Obeera ne muganda wo abeerawo? Mbeera Kireka. Kati gwolina abaana? Eh. Baana bameka? Nina abaana babiri. Tata waabwe aliwa? Tata we gyali yabanzijako. Oh, yabalabirira yakujjako omugugu kyano ye teyakuyamba yakuyamba naye akuwa chance nobalabako nobabuuzaako kati ekyo ngenda kulagira obabuuzengako. Era nagendako mu mateeka. Mateeka gaawa? Ew'obulenzi. Call for me the lady of police. Nengenda era nebigenda paka mu kooti era nga nsaba wakiri ndabe ku baana bange ne Kati mba ngenda sirina kumulagira. busobozi era omukyala Kati yabeerawa? Kati era ye business atambula atambula oluusi agambye oluusi bwatyo bwatyo. Kale, olina essimu ye? Bantu. Yes, sir. Essimu ye gisome. 0751 0751 64 64 70 70 17. 17. So abaana yabatwala balenzi bonna? Bon, Kati ate abavubuka abakwana enaku zino bagamba ki? Nkoowu. Alo, gyebaleko ssebo. Ono bamwita Balamu Barugahara. Balamu. E Barugahara. Esebo. Mbeera minisita w'abaana. Gyebaleko ssebo. Esebo, gyebaleko sebo. Kale mama w'abaana bazze wano. Ng'agamba tomuwa chance kulaba ku baana be. Wadde talina ssente, muwe chance alabenga ku baana be nga maama waabwe. Ebintu byali mu kooti, biri mu kooti. Ah, nedda, nze nkulagira kati nga minisita. Bambuzaabuza. Excuse me, nze ayogera, nyabo. Nyabo, njogera nga minisita. Sebo, njogera nga minisita. Honorable. Wangi, sebo. N'omwana yamulina. Ate gwogambye omwana tomuyina, musajja agamba omwana Basigala amulina. bali eri ku ssomero. Nkubuuza, omwana gw'omuyina oba tomuyina? Yabansuulira. Mukubansuulira. Yabakusuulira? Eh, bwe twagenda mu kooti n'abansuulira nga nange abaana balina okusoma, nentetenkanya omulamuzi namugamba abaana Wangi? bazzeeyo. Kati olwokuba ali mu Ah, linda, kweyogera mpola, leka omwami ayogere. Bwobweda tobiŋŋambye. Wamma gwe ssebo, oyogera. Honorable, njagala tusinkana, ojja kutegeera omuntu gw'odiiringa naye. Ali. Ali ne tu honorable. Yes. Yatuuse n'okwegaana abaana be ku mikutu. Yagambye alina abaana babiri, alina abaana basatu. Bali basatu? Ah, ku mukutu, genda ku mukutu gwa gukulage. Yagambye alina abaana babiri. Muyaye mutegeera luvannyuma. Eh, bali eno bayomba, abaana bayomba, bagamba maama yatweganye. Ani gwe yeeganye kufe ffenna? Agamba alina abaana babiri, tuli baana basatu, n'abaana ndabakuleetera. Kati ku lwokubiri olujja bandeetere abaana bonna basatu, jangu nabo. Mwana Balamu. Wangi, muzeeyi. Tusinkane, nze nkumanyi. Yes, sir. Ojja kuntegeera nti oba ndi muyaayi, ojja kutegeera bwe mbamba ndi muyaayi. Yes, sir. Musajja atabuze. Abaleete ajja. Wangi, sebo. Oba tuli mu kooti. Omwana yamulina. Ate omwana omulina tongambye? Bali Yabakusu ku ssomero. Okay, naye yabakuwa? Kooti yamugamba ebale. Okay, nkubuuza ekibuuzo, abaana yabakuwa, yes or no? Teyabampa, era Ate ogambye yabakusuulira. Anti yabansuulira. Kati Kooti n'obatwala nemugamba wa? ebaze, nembatwala ewa sister wange. Kati olwamala kooti nemugamba omukazi tasobola baana, bakole ki? Bazzeeyo. Kati omu era ali ku ssomero, nze sinza Okay. alina abaana era Wama- kooti Kakati sebo, kyetujja okukola, Wamayi, wamayi sebo. ah, kyensinza okwagala kibadde kimu. Wamutwalako abaana, yes or no? Wabatwala? Obatwala n'aloopa n'obaleeta n'obamuwa? Obamuwa, ate n'addayo mu kooti negamba nti abaana nze sibasobola, batwale. N'oddamu n'okola ki? N'obatwala, ate n'obatwala ku ssomero. Mu bino kyentegedde kiri kimu. Omukyalo ono aŋŋambye nti alina abaana babiri. Kati saawa zino okakasiza nti alina abaana bameka? Basatu. Kati awo simanyi oba abadde ayagala kulimba, naye ku lwokubiri olujja jangu naabo abaana bonna basatu. Kati kasooke mbuze bano abamawulire abali wano. Abaana mubadde yabagamba alina abaana bameka? Babiri. Babiri. N'abamawulire yabagamba alina abaana babiri. Babigenda ku mukutu gwe. Kati kati gwe abamawulire bagamba abaana babiri, ekituufu olina abaana bameka? Basatu. Baana basatu. Lwaki abamawulire bagamba babiri? Kale olw'ensonga nti Ate n'omukutu gwo, lwensonga lwaki? Agukulagenze, genda ku Nedda, kirungi tolimbye, n'abamawulire bankakasizza. Aha. Kakati olwokubiri ku saawa 2 sigenda kulaba abantu balala, njagala kulaba mu mwekka. Saagala mumba amawulire kubanga saabyakiyaye nze. Nedda, ekirungi kiri kimu, ate abamawulire bye bakuyambye n'okulaga ensonga eno. Ogenda kuntegera bwe mba ndi ate mbale njagala ndabeerewo kubanga nyinza Ah, ah, muyise, njagala gye abamawulire be bamundeetedde. Ompulira? Eh. Abamawulire bamuleese, ate nga nze kyensinga okwagala, njagala Uganda nga tuli wamu. Omusajja, omukazi oba tokyamwagala nga naye takyakwagala, mukuze abaana, kuba buvunanyizibwa bwaffe nga gavumenti okulaba nti abaana basoma, nti abaana bajjanjabwa, nti abaana balya, kuba omuwala waweza emyaka 20 aba asobola okwenoonyeza kyakola. Omukazi yaŋŋamba ndi mukulu, simusaanira, n'alekako ne bingi nnyo ndabikubuulira. Era ekituufu agambye nti oli mukadde, nti yatomera yafuna omusajja omukadde. Ah, kakati obukadde obwo yabwaba wamaze kuyita bbanga ki nga amaze kufuna basajja? Ate omukadde azaala? Kolera nadduuka, namukola edduuka, yava mu dduuka mwe yayendera nze nga ndi eno Kampala. O yayenda? Yayenda, obwenzi bwenzi bwe bwamubonyabonya byonna, nina bwino. Olimba. Bwina aliwo nga twagenda mu kooti. Lindako, lindako, leka ayogere. Wanje? Maganja wagula emimiro, mumanyi? Mumanyi bulungi. Ye mukwano gwange, yamuyita namutuuza, namuyita akomewo. Abasumba baffe ne bamuyita akomewo nga simugobe, namugoba n'amaka ge wegali, sigamugobanga muwegali. Waba ayagala koma wakomewo namusonyiwa. Omukazi yange singa amaka ge gyegali, nali mugobye mu maka ge. Basi, webale nnyo. So omusonyi, akomewo waka, yetonde, akomewo. Ne bonsaba nga bwogambye. Kati nyabo, mbadde nkusaba ove mu byokwepanka, eh? Ogende waka otuule Omwami oyo okuza abaana bo. Owekitiibwa minisita. Aha. Omwami oyo, ensonga kituufu nti Taata w'abaana bo. Eh, era Gamba gamba omwami wange. Kale omwami wange, mu butuufu yinza okuba nti ekyabaana nagize nti munnange. Kakati omanyi mukulu wange, Bakubiri sawa mmeka? Olwokubiri saawa 2 ku makya mujje nkola embaga. Ebibatawanya tebiriimu. Olina enyumba, oli mukubonaabona mu kupangisa, olina abaana bo. Kati mufo kyokugamba nti abaana babakugjako, olina amaka, ogenda kukwata abaana bo obeere mu maka go. Omusajja oba abaweereza akawunga, abaana bo abaagala. Owekitiibwa, Ate njagala ensonga ezo- njagala wetondere omusajja olwokugamba nti Ensonga ezo wazaala abaana omulaba babiri nti ngaolina basatu. Ekyo kyo owekitiibwa ngenda kikweto. Wetonde nga abantu bawulira. Nsaba taata w'abaana kunsonyiwa. Nina era ensonga lwaki nakikoze bwentyo, naye nsaba Tewayagadde kunsonyiwa. kukaddiwa. Ndowooza kyo nabyo bwe bityo, Wuliriza, naye nga teyayagadde kulaga bantu nti mukadde, nti alina abaana basatu. Kati nga nga simusaana. Kati nze mba ninakola kyemba alina genda gyayagala n'abato be bayagala balina. Abato tajja kubaagala, nze ngenda kubatuuza, ngenda Nze batuuza. sirina, owekitiibwa, oyo omusajja gwe nasooka okwagala nga Okay. desperate. Kati mwanyinaze, kankubulire. Era Mwanyinaze, ngenda kugira. mwanyinaze, kati gwe wetaaga just counsel, wetaaga just counsel. Era oyo omusajja mukulu oyo mulaba emabega, otulayo olabe oyo commissioner w'abavubuka, kuba 34 okyali wansi we. Bwetumala meeting eno, njagala otule wali oyogeremu naye, akuguidinge, akucounselinge, akubudeebude. Kati sebo, ebisigadde tujja byogera ku lwokubiri. Olwokubiri wiiki ejja. Olwokubiri ku saawa 2. Sirina mulimu gwengenda kukola, nsooka kukyammwe for one hour, ndyoke nkola ebirala ngende. Ona lebene simu yo nja kubira, simanyi ofisi weeri. Ofiisi yange eri wano nga ku CPS. Ekizimbe kye bayitanga Simbamanyi, we bali gyesalingiranga amakampani awo, ekizimbe ekisooka. Nga ku CPS? Eh, ku CPS wenyini, ekiddako waggulu awo. Ku side yenyini okuli CPS? Yesewo. Kiriko erinnya. Kuliko erinnya nti genda. Nsanyuse nnyo onalebo. Naye temuyomba nono omukyala ngenda musaba taddamu kuyomba naawe. Nze njagala just yetonde, naawe oba wamunyiiza omwetondere, olabirire abaana, mukuze abaana, kubanga ajja kuzunga, ajja kufuna obulwadde bwa siriimu. Akyazunga, yandekawo yalekawo abaana myaka 8, tamanyi nobafaanana wegolaba. Oh. Nze bwe nali nfuluma ennyumba, oyo omusajja yali afunye Neridako. omukyala. Naye ennyumba yo agambye weeri. Bw'ati era bw'ayogera. Aa, kati oyagala wetuva wano wajja tugende fenna ku nyumba yo? Ennyumba, owekitiibwa, owekitiibwa, eyo Ah, ennyumba yaginkubiramu lindako. naŋŋamba lwaki Ennyumba simuviira. Wulira ssebo, nyabo, ennyumba ayogedde, ensinga ewulira kola olunaku olwokubiri. Njagala ssebo, ennyumba eri side ki? Akubuulira ekyamukubya. Ennyumba eriwa? Webulenzi olwo buli kimu akimanyi, oyo yefuula tamanyi, abimanyi byonna. Ekyamukubya kyali ki? Bwenzi, teri kirala, bwe yaŋŋamba nti Aha, kyetwagenda mu kooti Naye nga kati yonoona osobola erinnya lyange. osobola okusaba Namugamba Katonda. leeta omusajja gwonkutte naye, era namugamba leeta omusajja gwonkutte naye. Kale ebino ebyammwe Era yansanga mu kati buliri nga ndi neebase n'abaana. Omuntu wamma ayagala Oba yawunyiza. akugamba nti ye lwaki tonviira. Oba yawunyiza. Omuntu akuteekako obuntuntu Kale akusonyiye. asobole okukola Kati ki? mwesonyiwe. Osobole Okay. okugenda. Mbadde nsaba kintu kimu, mugambe taata w'abaana nsonyiwa. Sebo, naawe gamba mukyala wo nti mukyala wange nsonyiwa. Nalebo etakumalira bwe tetujja kwogera nga tusinkanye. Eh, naye ati mukyala wo mugambe mukyala wange nsonyiwa. Era twagenda mu kooti, omusango Ah, kooti tegenda ku nga kati talina bwalina. weba wawangula omusango, lwaki okyakaaba? Era omusango, era ye kenyini yagamba yawa omulamuzi miliyoni 4. Kooti neyita musango, ate kati kooti byasala, ate wuyaze. Gwe mwennyini si mmwe mugamba nti mwawa omulamuzi miliyoni 4, ne banvuvunga ne banvuvunga nembivaako. Munoonya amawulire bantu. Kale Mukama abakuume. Katugende mu palamenti tuyise ebill ya UPDF. Mweraba. Wama nkwagaliza okusalawo bulungi. Kale, kale. Emikutu gyammwe egy'amawulire, waliwo ogwa Roni wa BBS n'abalala, mbadde mwogera ku mukyala akulidde mu kutulugunyizibwa muka kitaawe. Kati sobola nze kwogera ku muntu yafa. Taata we yafa n'alekera muka kitaawe emaali, muka kitaawe n'agitunda, ye n'asigala nga talina maali. Naye ennaku zino ekisinga obukulu, oba taata we afudde oba maama we afudde, kasita obeera ng'okuze oba osobola okwetakulira. Omukazi w'emyaka 34, gavumenti erina programu kati eziyamba abakyala n'abatuuze ku byalo. Njagala kwogera wamba mukama olwokubiri olujja, ndeetera essimu y'owomuluka ku kyalo kyava. Tulina sente zituyita eza PDM, buli muluka tuguwa obukadde 100. Njagala kusaba owomuluka oba okumulagira owomuluka gwe w'obulenzi waava bamufunire akakadde kamu atandikire okukola ng'akolerawo obulenzi. Abakazi abatunda enanansi, abatunda ebikyawo ku stage eziri awo, bonna baweeredde abaana, bazimbye amayumba, ate nga capital waabwe wa 30,000 oba 40,000. Waba afunye akakadde Asobola okutandika. Then nekyokubiri, omusajja we agambye nti yazaala abaana basatu. Kati kyabadde kinuma nti yazaala abaana, tebamuwa chance kulabiri kulaba abaana be. Omusajja agambye yamuwa abaana nga tasobola balabirira, ate kooti nemulagira abatwale. Omusajja nacomplyinga ne kooti emyaka 8. Okusinziira ku musajja, agamba ono talaba ki, tamanyi abaana bebafaanana, nti abaana be bacomplaininga nti mama waffe atweganye, ani kufe bweyeganye. So mwanyinaze alina ensobi ze kuba tayogera mazima. Waba ayogera amazima galimu ebitundu 50%, n'omwami we naye ayogedde kirungi. Muwulidde kigendererwa kyange, sagala kusala gwa kawala nga suulidde gwa kalenzi. Kati nze nga minisita abatwala bano abaana n'abavubuka, abavubuka babeera wansi mu myaka 35, buvunanyizibwa bwange okubalungamya n'okulaba nti bavaamu, nti bakola ebintu ebituukiridde. So ekikulu kati kyakumwempoweringa, n'ekyokubiri kyakumucounselinga nti tewali bufumbo bwangu. Ogenda okuyingira obufumbo, omusajja nti mukadde, kasaba nga asobola okukuwalabulamu abaana basatu, oyo tabeera mukadde. Omuntu yenna awalabula abaana bameka? Kubanga tewali awalabula abaana basatu ng'obajja kajiiko, kubanga omukadde yandibadde akozesa kajiiko nga n'amannyo talina galuma, n'omuntu n'akuwalabulamu akasooka, n'akuwalabulako okubiri, n'akuwalabulako okusatu, ate nga kusinziira engeri gyabadde ayogeramu, alabika mukyala we akyamwagala, anoonya n'abaana balameka? Babiri. Ate so yafunye omukisa n'ayitewalako ku mukutu gwa Roni, naye ate waliyo n'abalala bali mu Bonna bajje tubatabaganye, kuba omusajja agambye yamuzimbira enyumba, weeri teri mu muntu. Enyumba ye weba weeri, tumuzeeyo mu maka ge, tugamukwase n'omwami we, tumugambe toddamu kuba mukazi. Ministry ya gender ekola ku nsonga za muntu, z'abantu, abavubuka, abaana, abalema, abantu be buli kika, kasabeera nga bantu. So nze ndi mwetegefu okuvuga okwolekera owobulenzi oba mwanyinaze, tukole omukolo ogwokwanjula. Nze agenda okuba omuko, kubanga omuzayi taliiwo, omukyala taliiwo. Nze kambeere omuko, ndabirire, nkwase mwanyinaze. Omusajja mulungamye, mugambe toddamu kukuba mukyala. Alina ensonga ze nyingi. Nedda, abantu balinze bangi. Bamuvuma obubi. Ani amuvuma obubi nga omuwala alabika bulungi? Social media. Omuwala ono alina, omuwala alina enviiri ennungi weziteza nakyo. Ono tamanyi na bano bemuyita ba presidential advisor abasinga n'abalala bonna, baminisita baani. Ono omuntu w'amaanyi nnyo. Ono kati tomugeza ne mumuzanyirako, muntu w'amaanyi. Mukyala mulungi. Ai, wama toli mulungi, laba eriiso.